omulamwa gw'olunaku olwaleero ddala ddala boosi bw'aba akutwala n'akozesa mu nnyumba ezisukka mu emu okola otya? Waliko mu buzibu obufaanagana bwe butyo, wabuyitamu otya? Wasobola otya obusomoka boosi wo n'asobola okutuukiriza ebiri mu kontulakiti yo? Kubanga omuntu alina kukola wa sponsa we amugye ku woofiisi yekka, weesanga nga baganda baffe oli amugya ku woofiisi muntu omu n'agenda n'afuuka akalogoyika famire yonna. Jjukira nti omuntu olina okukola mu nnyumba luumu ezitasukka 10 n'abantu abatasukka 7. Ebiseera ebisinga amateeka ago tegatuukirizibwa. Naye gwe yaliko mu mbeera eyo, eyaliko mu mbeera bw'etyo nga boosi wo bw'omala okukola emirimu okuva ewa sponsa wo, akutwala mu b'enganda ze, akutwala mu mikwano gye, akutwala n'okola ejja bizinensi ye ne bamusasula nga gwe bw'okola ng'akalogoyi, wakola otyo bivuunuka? Recording a video yo, mpeereza eddoboozi lyo ku WhatsApp yange, namba yange yeeyo. Amagezi ago gagenda kuba gazannyibwa ku peegi yange gye bayita Calvin Rich Kayanja eya Facebook oba ku YouTube, teekamu Calvin Rich Kayanja subscribing. Amagezi ago gagenda kuba gabeerako. Kati gwe wenna nga bakozesa mu nnyumba ezisukka ku ezo eziri mu contract yo gye wasayininga ku office oba tewagisayininga, kimanye kuva ku nze tolina kukola mu nnyumba bbiri, olina kukola wa sponsa wo yekka. Osobola okukola mu nnyumba ebbiri ng'okkiriza ddala nga tokirinaako buzibu, naye okola mu nnyumba ebbiri nga bakufoosinga kimenya mateeka, kubanga olina kukola wa sponsa wo yekka eyakujja ku ki, ku woofiisi. Kati gwe yali ayiseeko mu buzibu bwe butyo, twagala owe ku bannaffe amagezi. Jjukira nti gakuweebwa muno ate nkobazambogo zijja zokka mu bunnya. Tweyambeyambe, tuweewe amagezi ng'otunnyonnyola ku ebyo bye wayitamu. Ekizibu ky'okola mu nnyumba ezisukka mu emu wakisolovinga otya? Wakivuunuka otya? Omuwalabu wamuziyiza otya obutakutwala mu nnyumba ndala? Bano be batwalayo ne bakola ng'akalogoyi, n'akolewa neiba, n'akolewa senga, n'akolewa anti, bo bakola nsobi ki ebaleetera okubakozesa buli wamu? N'amala ejja wano n'agenda kujawali, n'adda kujawali, n'adda kujawali, omwana n'atafuna na budde buwummula. Tusaba otuwe ku magezi, recording a video yo, otunnyonnyole omuntu oyo akola mu nnyumba ezisukka ku ezo ze yasayininga mu contract ayinza kukola atya? Weereza voice note bw'oba tolina budde bwa video, naye nga tweyanziza nnyo. Jjukira nti bampita Calvin Rich Kayanja, Labour World Connect, yeteekamu essente eyo kampani ereeta baana bawala Saudi Arabia ku bwereere. Ate era jjukira nti tulina n'organization yaffe yamba abaana, bagiyita Calvin Rich Migrant Care Services Limited. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Video za mwenzirinze era ngenda kuba nzipostinga. Nammwe abalina ebizibu nga mukola mu nnyumba ezisukka mu emu, ezisukka ku ezo ze mwasayininga mu contract, amagezi mugalinde ku peji yange Calvin Rich Kayanja. Bannammwe bennyini abaali bayiseeko mu bizibu ebyo bagenda kugabawa. Ngenda kuyita ne embassy ennyonnyole ku kintu ekyo, kubanga kati kifuuse ky'amaanyi nnyo, kifuuse baana baliwo. Kati omuntu agenda ku ofiisi n'asayininga omwana n'amutwalira famire yonna, ate ng'omwana alina kukola mu nnyumba emu, alina kukola mu nnyumba tesukka luumu 7 n'abantu 10, ekintu ekyo kyetaaga okulaba nti tukinogera eddagala mangu. Naye nga video y'enjirinze, abakulu ngenda baleeta ku nsonga eno.